Kangwe mu mikono gyo leero. Kangwe mu mikono gyo Mukama. Abalungi nsanyusa okubalaba. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Mukama Katonda omulungi yeebazibwe nnyo. Mbeebaza mwenna abaliko, mbeebaza mwenna abangoberera. Si bonna ku YouTube channel gye bali, mubadde mukimanyi nti ku YouTube gye bali. Mukama mwebaza olwammwe mwenna n'abasubscribinze ku YouTube. YouTube channel weeri oyinza okuyita ku eyo link n'ogendayo. Ngezezaako okuteekayo videos okuva ku video y'eggulu okutuuka ku videos ogwokuna nga 21 zonna gye ziri. So ngezaako ngenda ku making sure nti nziteekayo zonna. So YouTube channel eri Asimu Wire Bible and Politics, ojja kubisangayo byonna, era tukyateekayo video endala nyingi, nezootalaba ojja kuziraba. Njagala kwebaza Katonda olwammwe mwenna abatambuza message, abatambuza video zino. Mutambuza message abantu bagiwulidde bagifunye. Mukama akoze omulimu omulungi mu bantu okuyita mu programu eno. Waliwo omuntu yangambye webale kugulawo YouTube channel, kati tusalayo video zone tuzitambuza kuba luli tubali tetulina watufu bwe tuzisanga. Ku Facebook zitutawaanya okujjayo, naye ku YouTube kitwanguyira okusinziira ku bye tukola wano. Ali side ali Juba nangamba tuzisalayo ne tuzitambuza, tuziweereza abasumba abo n'amakanisa babiwulire babirabe. Omanyi olwo video ate nerabika nno netandise. Abasajja bano baali batukola bwe bati, batuteega mu byobufuzi ne batumalamu amaanyi, ne batuteega mu byenfuna ne batumalamu amaanyi, ne batuteega mu buli mulimu gwonna ne batufuula ekitagasa, ne mu makanisa ne batulaga nti ne mu makanisa ne wa Katonda tetuliyo, era ne batulaga nti ffe Katonda yatukyawa nnyo, era ne Katonda tatwagala, Katonda wa NRM, Katonda wa Museveni. Yonna nga buli woddukira mu business obasangayo, mu church obasangayo, ne tusigala nga tuli desperate, ne tukutuka ensi netunyiga kubanga ne wa Katonda twali tuwulira nga abasumba abaliyo batulaga nti ffe tuli babi nnyo, tetusala na kusembera mu maaso ga Katonda, era nga batulaga ate era bo be basumba. Odduse eno NRM ekunyiziza n'odduka mu mikono gya musumba we NRM nga naye akuwanira NRM, n'obulwako wosobola okuwummulira. Abantu ne babeera desperate ne bajjawa ne Katonda. Bayibuli yonna ne bagisulika ng'ekulaga Bayibuli eri ludda lumu. Okitegedde nga bakulaga Bayibuli eri ludda lumu, kwegamba nga ffe tuli baana abaki, nga ffe tuli baddu b'abaddu mu mwoyo ne mu mubiri. Naye Mukama Katonda w'eggulu yeebazibwe nti yakikyusa. Katonda yakikyusa ng'ayita mu Dawudi oli gwe tubadde twogerako ebiseera ebyo, Honorable Kyagulanyi, n'aleeta ejjengo epya eryakyusa buli kintu. Olwaleero buli kintu kati bo be batakyewulirawo, tebakyewulira, tebajja mu bantu, batiira ddala ng'ate bo bennyini be boogera. Sigenda kujja kuba bwe najja nze ndi kikolimo, nze ndi kivume, nja kukuttira bizinesi.
bwenna atula mu dduuka lyo tujja kutunda. Sigenda kujja. Bwenna jja ku kadaala tebajja kuwa kalulu. Awo we tutuuse. Vidiyo etandise. Kakati ogenda kukola bwoti. Kwata bw'owandiika peni n'olupapula bikwate. Oba ne notebook yo. Owandiike ekitabo ky'okubikkulirwa. Revelation chapter 6 verse 7 to 8. Bw'omala obikkula ekitabo kya Joel, Yoweri, leero ndi mu kitabo ky'erinnya lya Museveni. Yoweri, leero ndi mu Yoweri. Yoweri ali wali guyita ku gundi. Yata ku Yeremiya ogenda eri ku Habakuku mu bitundu awo lijjo musanga. Awo nga ku Ddaani ng'ogenda eri ku ndagaano empya. Awo ayina essuula 3 zokka, aliko empapula 3 zokka. Wojjo musanga awo Yoweri. Awo ngendo okujja vidiyo ya lwaleero. Mbagambye bwe nti vidiyo ya leero bwe mba musobola okutaginga Museveni n'abasumba be bonna. Ng'olina bw'osobola ogituusa ne mu Parliament nawa gibawe. Museveni ne NRM kikolimo okusinziira ku Bayibuli. Era olutalo luno lwe tulwana nabagambye olutalo luno lwe tulwana kati tulwana lutalo lwa mwoyo mumanyi lwaki Museveni tumugezezzaako mu byonna n'alemerawo kubanga Museveni kikolimo tulina kudduka nga tudde eri Katonda. Katonda yekka yaaba atutaasa Museveni kubanga Museveni kikolimo wano bw'oba ojjawo ekikolimo mu maaso ga Katonda osooka kwenenya. Kye nabagambye ejjo nti twenenye Katonda asobole okukyusa amaaso ge atunule ku Uganda ne bannayuganda bw'aba alina kyatubanja atuggirewo kubanga bwe mumala okukkaanya n'omugamba Mukama onsonyiye nti kakati nze mbadde ngamba ekikolimo kino ekintuulidde kinzigyeko. Museveni ne NRM tugenda basoma mu Bayibuli nga Museveni kikolimo nga ne NRM kikolimo eri Uganda. Mbabuulira nkijja mu kitabo ky'okubikkulirwa. Mukama yeebazibwe nyina abasumba abalungi, nina abasumba, nyina abantu benjogera nabo ne tusharinga ideas. Mwe mbabuulire mundaba wano mu kamera nzekka emabega wange nyina abasajja ab'amaanyi betusharinga nabo betukola okunoonyereza. Mwe mbabuulire bannayuganda tetumanyi oba ffe twasobya Katonda oba bajjajjaffe oba bajjajja b'abajjajjaffe. Bw'osoma ekitabo kya Yoweri essuula esooka atandika ng'agamba bw'ati nti mmwe bw'ati bw'ayogera Mukama mugende mugambe abaana bammwe n'abaana bammwe bagambe abaana bammwe n'abaana bammwe bagambe abaana b'abaana bammwe emirembe gyonna gijje nga gigamba abaana b'abaana bammwe ebigambo bye ngenda obbagamba. Nange kino nkibagamba simanyi bakitaffe be baasobya oba bajjajja oba ffe abaliwo ab'omulembe guno ffe twasobya Katonda okutuwa ekikolimo. Museveni si muntu, Museveni kikolimo era n'okumuggyako tuyina kusaba busa. Mbabuulira byonna tubikole nga n'okusaba bwe tusaba kuba Museveni kikolimo. Eyo ngenda gendayo gutegeka Bayibuli yo wandika ekitabo ky'okubikkulirwa essuula 6 olunyiriro lw'omusanvu paka ku lw'omunaana. Bw'omala owandike Yoweri essuula ey'okubiri olunyiriri 25 paka ku 28. Naye genda otuule osome ekitabo kya Yoweri ekyo kirina empapula 3 zokka. Ove ku ssuula esooka ogende okimaleko ojja kulaba ebigambo bye mbadde mbagamba byonna biri mu kitabo kya Yoweri. Era Yoweri yagamba bw'ati mmwe Bayisirayiri mmwe bannayuganda mwambulemu engoye zammwe mwesibe ebibukutu mukaabirire Katonda mukungubage mwekalakasize mu maaso ga Katonda. Omusajja yagamba bw'ati mukungubage nga omuwala omuto ng'omuwala afiiriddwa bbaawe ow'obuvubuka bwe.
ow'omubuwala ng'omuwala omuntu ogwe yasooka okubeera naye oba gwabadde naye omulundi ogusooka n'amufaako. Bayibuli egamba nti obwo obulumi bw'owulira ng'ofiiriddwa bbaawa asooka osobola okuba nga wafiirwa dda mukaaga kwegambanga ne bwe bakubikira ogamba awummule mirembe, rest in peace. Naye bayibuli era yakirondamu n'egamba oli eyasooka mu myaka gye egy'obuvubuka. Obwo obulumi bwe wawulira bw'oba ogenda mu maaso ga Katonda bw'oba otwala okabirira ensi yo. Bino bye njogera biri mu bayibuli, biri mu kitabo kya Yoweri. Mukama mwebaze eyambikkulira ekintu kya Bible and politics. Njagala olwaleero abo abasumba tutuule ku TV tutandike okudiscussinga. Badiscussinga ebyabwe nze nange ndiscussinga bino. Batubuulire nga Museveni bwali omulungi, batubuulire oba okutta nga Museveni omulungi okutta kyabwa Katonda, okutta omufuzi yenna bw'ayingira okuyiwa omusaayi afuuka kikolimo, era ekyo kiba kikolimo. Era Bayibuli egamba nti Katonda ayinza okubonereza ensi n'abakulembeze ababi n'abawa omukulembeze omubi ku lw'okubanga mwamunyiiza. Kati simanyi oba ffe twayonoonayo. Yoweri agambye mugambe n'abaana bagambe abaana baabwe. Era Yoweri agamba bw'ati nawe ASP gamba Ebeneza, n'Ebeneza bw'azaala naye agambe mutabani we. Njagala okubeebaza, mwebale nnyo, mwebale ddala okujjanjaba Ebeneza. Bamunsindikidde wano ng'abuuka azanya. Ebeneza mulamu. Mbeebaza mwenna abankwatiddeko. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa. Ebeneza ali fayini. Bibuli egambye mubuulire abaana, n'abaana babuulire ng'abaana baabwe. Ne bali babuulire, buli mulembe gubuulire, mulembe gunnaago. Kakati wulira. Museveni kikolimo. Museveni bwe yatandika okweremeza ku buyinza n'atandika okutta. Museveni yatandika okutta ba prominent people. Museveni agenza okutuuka wano kuba boda yasooka kutta banene banne abaali mu layini ey'omulemesa entebe. Abaali mu layini be yali atya nti ono ayinza okumpambako obuyinza, ono ayinza okuinfluensinga amagye ngampamba, oyo n'amutta. Ono ayinza okutwala ebyobufuzi, oyo n'amutta. Pakaburo n'agamba ono omusajja simanyi Francis Ayume, ono omusajja ono Francis Ayume isi ye yali speaker. Pakaburo abo bonna n'agenda ng'abatta. Waayi yabatunuuliranga nga influence yaabwe ejja kumulemesa okukwata ku constitution n'okweremeza mu buyinza. N'asookera ku musaayi omunene kati olwaleero ayiwa gw'abamacete. Omwana mwamulabe bamubye emiggo ne bamutta nga bamukuba miggo. Yenna n'azimba face bw'ati. Abasajja nga bakyakuba ne batta. Kino kikolimo. Museveni yava mu kubeera omuntu kati kikolimo ate ne NRM. Tugenda gisoma. NRM tugenda gisoma kati. Gwe baako gwoyita. Taginga omuntu ajje. Ne Kasule Lumumba mu mugambe. Waliwo Kiwanda neewuunya mbu nno balokole. Abo abasajja kikolimo eri Uganda. Wulira. Museveni tasobola kumala kubba kalulu. Ekintu kya by'obubbi tekisobola kuvaamu results ennungi. Era ebyo neewuunya abantu abagamba kakati nga bwe tulayidde mweno gavumenti tugende mu maaso tukolere abantu. Tewali kalungi kasobola kuva mu gavumenti nzibe. Ekyo tebakikulimba. Museveni yakoma okuderivalinga eri Uganda nga bamuwadde ekisanja ekituufu ekikye kye yali alidde nga kya mirembe. Kubanga awutukamuzizo labayo buli kintu ekikivaamu kiba kikifaanana. Obubbi nga Museveni amaze okubba obuwanguzi bwa bannayuganda nabba. Tosuubira nti mu bubbi musobola okuvaamu obutukuvu, nti mu bubbi musobola okuvaamu emirembe, nedda. Era results z'obubbi ezizaaliddwa okuva mu bubbi muyina kukaaba, tulina kukaaba mpaka ng'ekyo kivuddewo. Okitegedde? Olwo njagala kutema mpanji ntuuke ku byawandiikibwa ng'omaze okutegeera ki kye ŋŋamba. Era yameekinga sure nti bw'atandika kino ekintu baatukweka
amazima ga buli side. Olaba Museveni yatuuka ekiseera n'agamba naye wano wendaga wano. Bannayuganda bwe mbalekera political education ne mbalekera political science ku university waliwo ekigenda okujja. Museveni nakera ku makya n'agamba abaana baffe abaana tubatikka nnyo ebintu, abaana tubatikka nnyo egundi tubatikka nnyo subjects. Omwana omu wayinza otya okukola subjects 16 katubatolereko emu tujjawo political education. Omanyi lwaki Museveni yajjawo political education? Namala mujjawo ono n'agenda ne ku university ne bajjawo political science. Tayagala mutegeeri, tayagala tumanye. Ebyo bye yakola Museveni oyo gwolaba. Wulira bapasita bagenda ne bagendayo ne bakomawo ne bagamba twabadde ne pulezidenti yatuwadde lecture, pulezidenti yatubuulidde engeri gye tuyamba abantu, pulezidenti yagambye era mwenna abatumidde, pulezidenti yatulecturinze. Oli omusajja mugezi bw'ayogera ovaawo olina ky'ofunye. Why? Abatwala n'abawashinga brain, obwongo bwabwe n'abuwashinga n'abateekamu ebibye era n'abasuubiza abantu tugenda bawa entandikwa kuba abantu basaana bonna bagaggawale. Kati mukyakyawo bonna tugenda bawa embuzi, bonna tugenda bawa emmwanyi. Ekyewuunyisa emmwanyi azigaba Kampala. Nawulira Sserwadda n'amatu gange nti Museveni agambye wano agenda tuwa emmwanyi, naye mbuulira Mundeeba ani alimu emmwanyi mugenda zirimawa Mundeeba? Era abantu abasaba Mundeeba abatono ennyo abbe basobola okuwa emmwanyi ne bazitwala nga balinayo ebibanja ku 100 baliko 4. Waliwo n'agamba pulezidenti agenda tuwa emmwanyi Mundeeba. Okitegedde? Mu kifo ky'ozigaba eri mu kyalo azigabye Mundeeba. Bo ne badda ku ebyo pulezidenti agenda tuwa. Kakati bo kye bakola ekyo bwajja n'akyogera bwaddayo kusisinga na pulezidenti amugamba naye bano abantu Mundeeba tebalina bwe basimba mmwanyi mbadde njagala otuwemu ssente tubeeko ne bye batandika. Pulezidenti ng'amanya mmwe abakutte ng'akwata ssente zammwe ng'aziwa Sserwadda nga ne wammwe tezituuka. Kati nga basomesa biri bye yabagamba nga bino ebyawandiikibwa babijjamu nga Bayibuli egwa olubege. Museveni ye yayonoona kkanisa. Gwelaba buli musumba alina mutabani we mbukati ne mutabani we musumba. Ekyo sikiwakanya naye ate tulabye ku basumba ng'abaana baabwe banywa emyenge, abaana baabwe bamalaaya, owa Bugingo yazaalira ku Lujja kyokka ye shareholder number 2 ku church eyo ya Kananirandi. Ba shareholders bwova ku Bugingo nodda ku Teddy Bugingo osibira ku Doreen Bugingo. Oyo musumba wammwe Doreen Bugingo musumba wammwe yazaalira ku Lujja n'omwenga agunywa. Era bamala kuyomba ne Bugingo ng'omwana alwanirira nnyina Bugingo n'abimulangira. Gwe omuntu anywa omwenge yazaalira ku Lujja nakuzaalukuka naye nga wali oyo Doreen Bugingo musumba wa Kananirandi. Nalabako Sserwadda ng'asabira omwana we ku kituuti ng'agamba bw'ati nze Mukama nnyongeddeyo ku leva endala, nze Mukama ngambye kati ndi mutume ngenda tambula mawanga gonna. Musumba wammwe ye Joshua Sserwadda mutabani we. Nagenza okuwulira mbu ne Ssennyonga alina abaana ba Ssennyonga be bakola ku bibbo, be bakola ku kutwala ebiweebwayo ate be bali awo. Era bw'avaawo wonna wagirira bw'ati mutabani we yatwala mu maaso ekkanisa. Si nsonga oba obulokozi oba mukulu kwenkana wa mu mwoyo, si nsonga oba asobola okuweereza, si nsonga oba alina okuyitibwa, naye olw'okuba ekkanisa kati omwana ye musumba waabwe, ye musumba wammwe, oba mwagala oba temwagala. Okitegedde? Naye gweddeyo tunuulira abaana b'abasumba abo bagenda ne basitula ekitiibwa ky'abakitaabwe, abaana ne bakyambala ebiseera ebisinga n'abakyala. Bakyala b'abasumba temunyiigira, sigambye nti mwenna, naye bakyala b'abasumba gwe walaba ku muka Kiganda oli gwe yagoba, sindi gwe simanyi ono aliwo naye oli ye nali mumanyi. Walaba ku muka Kiganda oli eyasooka
nguli mukazi asobola okukusinisa ebinnyo mu kyaki ng'ayinza okugakuliisa ku lumonde n'agamba genda ogalire ku lumonde. Gwe noosaaga bambala ebitiibwa by'abasumba ne bambala ebitiibwa by'abakitaabwe abaana ne bafuuka engolo. Bayibuli egamba abaana ba Eri baatuuka n'okubba ebiweebwayo mu kyaki. Abaana ba Eri baatuuka n'okukwatanga abakazi ne beebakanga n'abakazi mu yeekaalu. Baana ba Eri ye yali kabona namba 1. Katonda n'aleeta Samwiri n'amukulize wa Eri. Samwiri n'abeera kabona. Abaana ba Eri ne batasikira bwakabona bwa Eri ate nga baali bakabona. Era Katonda yabakolimira. Tubadde eri ku gurupu nga tusoma. Waliwo atusomesezza ku eyo ensonga. Atusomedde ekyo kyawandiikibwa Samwiri ekyokubiri. Ekisooka essula 2 gendayo gisome. Esooka n'eyokubiri naye genda osome eyokubiri gw'olabe. Katonda n'abakolimira n'abagamba mulijje wa Samwiri ne mumwegayira nti waakiri tuweeyo akalimu wano erime wano ku kyaki naye tufune ekyokulya. Mbakolimidde baana mmwe kubanga mwebaka n'abakazi mu yeekaalu. Mu nsiisira wali mwe baasisinkana abaana baakwatirangamu abakazi abaana b'omusumba. Naye Uganda buli mwana w'omusumba oba mwagala oba temwagala. Museveni kikolimo kubanga n'ekkanisa yagyonoona. Era making sure nze nkugambye nalaba Sirwadda ng'asabira mutabani we Joshua. Era Joshua is a pastor. Era ne bamwanjula Sirwadda n'agamba okuva n'olwaleero nze ndi mutume Mukama antumye ngenda Bulaaya ngenda China ate simulabanga bw'agenda. Engalo ne zivuga omwana n'alyoka ajja wali ne bamusiiga amafuta. Pastor Joshua simuwakanya. Katonda yamanyi bo be bamanyi ne Katonda waabwe. Naye nze nkugambye tulabye ku baana b'abasumba abanywa emyenge. Bangambye ne wakayanja bwe kiri. Nkugambye bangambye n'omala otuuka wali ebwayise n'otunula ku kibbo nga bamaze okuwaayo ekiweebwayo n'otunula mu kibbo eriiso bw'oti batabani ne bawala basenyo nga basobola odditundulamu ne balikuwa n'olisiba mu katambaala n'olitwala eka ng'olitwalidde mu katambaala. Gwe noosaaga. Mmwe eno revolution eyajja kati byonna twagala byonna tuddeyo buto. Tuddeyo twegayire Katonda. Ng'ebyobufuzi bwe mulaba ejjenge liri mu byobufuzi ne mu kkanisa kati tulyagala. Kiganda yaleeta operation Clean the House nemulemera mu kkubo kulw'okubanga nze saagala mmotoka zammwe kubanga era mbaddewo emyaka 40 simanyi na bwe bagivuga. Bannange njogedde. Guno mwaka ngenda kuweza myaka 40 okumanya ndi kasajja kakadde. Guno ngenda kuweza 4. Emyaka 40 mbadde sirya ssente zammwe. Mbadde sirya ssente za gavumenti ate nga nagiweereza nako. Naye mbadde sirya ssente zaabwe, sivugangako mmotoka zaabwe, mbadde nvuga bodaboda zange. Waakiri nja kuddayo Kampala nvuge bodaboda naye nga ngivugira mu Katonda. Ate mugenda kumpaaki kubeera sina kye njagala. Ffe Bayibuli etusomesa bweti. Abo abasajja okumanya nga bava ku mulamwa Bayibuli etusomesa bweti. Wamma gwe bw'ofunenga ekyokulya ekyokunywa n'ekyokwambala bikumale awo otandika okuweereza Mukama. Kubanga ate ngenda yimirira ntya mu maaso gammwe nga ndi bwereere obanga enjala ennuma. Bayibuli egamba kasita ofuna ekyokwambala ekyokulya n'ekyokunywa bikumale kuba n'ekyokunywa nkyetaaga. Gwe walolabyeko omuntu agenda mu ddwaliro ne bamuteekako essowaani y'emmere. Walolabye omuntu agenda mu ddwaliro ne bagamba gundi ali bubi bakamuteekako essowaani z'emmere 6. Cupa y'amazzi. Bayibuli egamba n'ekyokunywa ebyo bw'obifuna genda oweereze. Waakiri waliwo wano omuntu yaŋŋamba n'aŋŋamba gwe ASP ku mboozi ya bodaboda eyo gy'otunyumiza nti bw'oddanga e Kampala tokkirizanga boda ne bw'oba togyagala gigule ogisimbe mu lujja gigule ogisimbe mu nsonda awo weevugeko kasaazisaazi nti osobole okuba ng'ojjuukirirako owa gye wava. Naŋŋamba nze lw'olinnya e Kampala ŋŋamba z'oliba olinako nze ngenda okumalayo bodaboda eyo bw'eriba yaŋŋamba ayagala mpya yaŋŋamba mpya era namugamba nja kugigula nkuweereze ne gundi nga njiriko njevuga. Yaŋŋamba dda wano wali sijja mwogera. Yaŋŋamba gwe bw'obanga egula $3 n'ekitundu ng'olinako 5 gwe nkubira 3 nja zikuweereza. Waakiri nja kuddayo
nkole bye nali nkola kubanga era nabikola naye mpeereze Mukama ono Kiganda operation clean the house yamulemera mu kkubo house yonna eddugala house eddugala kati sawa ya operation clean the house part 2 tetwagala kutuyambako tetwagala mukono gwa government kubanga tukuba government kujijja wano waliwo omwana omu yalose ekirooto bwati nebyawandikibwa sinaba bigendako ebyandeese omwana yalose ekirooto bwe kiti yalabye njagala mukibulirize yalabye ekintu nga ekizimbe nga kiringa garage niye nga muddugala mulimu ebintu byonna biri disorganized nga mulimu Pastor Tom ono ow'emutundwe bamuyita Daddy era noono omuntu asabira wa Pastor Tom oyo yankubidde nti kakati mwabaddemu abeebase mwabaddemu abayimiridde mwabaddemu abatudde mwabaddemu abakola kiwe nga garage eri awo ate nga kyaki kati ku side eri nga mulimu Museveni naye nga Museveni kintuntu alinga Museveni agira n'akyuka tategerekeka kati Pastor Tom n'afuluma afulume mu church omwana namugamba omukyala namugamba Daddy tondeka wano oyinza otya okundeka wano ne Museveni namugamba komawo Daddy komawo nga ne Daddy adduka Museveni omwana nagamba Daddy komawo nga ne Daddy tayagala kudda omwana n'alwana ate nga Museveni agaana bano abali munda baleme okufuluma naye nga ye Tom adduka kufuluma afulume mu garage oba mu church kati wulira ennyumba ya Katonda ogiwulidde kifuuse kigalaji abamu beebase abala batudde mulimu n'abasumba abaagala okutoloka okuvaayo naye Museveni yabagalirayo bino ebintu mbi bagamba ng'ebyokusaaga abamu mubiraba ne mugamba nti nno nnimba abali mu nsi ey'omwoyo babiraba era olumala ng'omuntu akubira essimu wayogera ekintu kino nnalabye bwe nti ate mbabuulirako bitono bye mbabuulirako wano mbibabuulira nga njagala okolaki nga ndetanga bujulizi mutegere nti tuli ku track tuli ku right track nekyo ekinakubikkula obwongo byebyo byokka byenjogerako ebimu si byogera waliwo neyaŋŋamba naye bannaye nkubuulira bino ebintu byange naye gwe gaidde tobyogera ne mubuulira ne mugamba bwe kiriba kyetaagisiza bwe kirijja bwe kirijjira ndikyogera kuba nawe tomanyi lwaki okiŋŋambye yasooka n'alwana nakyo nagamba oba nkikugambe pastor oba nkikugambe naye pastor naye leka nemugamba gumanyi bwoba okiwulira nti okiŋŋamba kubanga era wanyononyeza kiŋŋamba bwoba okiŋŋamba kiŋŋambe ate kati leka nkyogere naŋŋamba bwati pastor nti munenze nabonaabona nnyo nabonaabonera eyo e Kampala nenzija kati ndi wano mu Bawarabu nti otyo ntuuka mu Bawarabu omuwarabu nambonyabonya nga mukyala wa ndaba bubi nti kati omusajja ye nanzijayo nantwala eri wa maama we eri ewalala nti kati ntuukayo nga waliyo omuvubuka nti aha kati ono omuvubuka njagala naye omuvubuka alina essente nti aha naye bwe ndaba ssente ze najja okukola nina okwebaka wano emyaka nga giijo nsobole okwezimbirayo akayumba nkole gundi naye bwe ngattako kana bizinesi mu myezi nga 6 ngenda kuba nva wano kati pastor nze nkoze bwe nti nannyonnyodde Mukama ne mugamba nti Mukama leka mpite mu kasoti kati kano ngende nsobole okugwa wali kati tugenda kusisinkana wali ku main road ne mubuuza nti okoze otya nanga nkugambye wano ndi mukunogola mu sente ndi mukunogola mu simbi kubanga ono omuvubuka aziina bano abantu balina ssente naye tebagala zituwa mu mirembe kamalo zibajja ku Katonda nja mwenenyeza bye namugambye kansolingi ye sijja gibabuulira namubulidde omanyi buli muntu alina ekisa ekimumala ono alina ekisa ekikye n'ono alina ekikye n'oli alina ekikye kati naye namubulidde mu kisa kye ne mugamba kubanga ebyo kansolingi yiye yaŋŋambye pastor abantu balina essente wano nti kyembakola wano nakajja naye n'ennyumba esitusa ate ngenda kukomerera naye waliwo kashoti kati nayita wano bwe nti kati nenzikirira kati wentu Katonda ngenda musanga wali naye ampulira omutima gunnuma naye ne Katonda omwana oli yambulidde amazima yangambye bwati Katonda mubuulira era buli lwe mmaliriza bwe nti mpulira ng'omutima gukaba amaziga ningugamba sirika n'agenda nayogera ne Katonda namugamba Katonda nsonyiwa nze obwavu bwannuma obwedda bano Abawarabu beesiriwaza ssente baziina ate baganya zituwa mu mirembe bye namugambye ebibye sijja bibawa kati nti gwewulira ekirooto
kyembaddeko okujja eno ekkanisa wulira efuuse ekigalagi wabula Museveni ali muli nti alinga ekintuntu omwana yamulabye bw'ati n'agamba daddi abantu be wa Tom bamuyita daddi tondeka muno kyokka nga ne daddi adduka afuluma daddi adduka Kimuseveni omwana n'agamba Kimuseveni ate nga kirwana abantu tebafuluma ate bagirabe bati Tom ate okudda yafuluma agenda waliwo abantu abali mu bintu bino nga mu butuufu bawulira obulumi ku mutima nze waliwo abantu abankristo ne bagamba mwana wange ffe tukusabira kisa bw'oba weewaddeyo mu kamera n'ojja n'obyogera mukama anyweze engalabiyo ebeere ku kiwudduwuddu ekyo omusajja ayinza okukwata engalabiyo ne tusanga engalabiyo k'egindi ng'ate n'ekiwudduwuddu kyo kisooka ne kibula oba tulisooka kuziikako mutwe oluvannyuma tuliguziikula ng'ekiwudduwuddu kirabise bw'oba gwosazeewo byogera mwana wange mukama akuwa ekisa naye ebintu byatuluma kuva 28 abantu byabaluma ne babanga tebasiina bwe babyogera ate engalabi yange tejja kuva ku kiwuduwudu kyayumba buulira abamwe mwagimpa kakati gwawulira byebyo biri mu kanisa ekkanisa yafuuka ekigalagi bano beebase bano bafumba bali bakola batya bali bayimiridde naye Kimuseveni kiri wali kintuntu kiri awo kiteeze mu kanisa efuuse ekigalagi bwe tubyogera nga mugamba tulimba omusumba ajja n'alumiriza munne n'amugamba naye waliroza abalala nange bwe wandindoza omukono oba okugulu naye n'ologa omutima gwange oli musajja mubi nnyo kuje tuvudde tewandindoze mutima n'ondoga omutima kati emisuwa egiriko gya plastic sennyonga oli mubi wandoga omutima pasita agamba pasita ekkanisa yafuuka ekigalagi fe abamanyi eby'omwoyo ebyo tuba tubitegedde era tuli mu kusaba tuli mu kwegayirira Katonda azze ekkanisa Katonda bw'anazza ekkanisa engulu Uganda egenda tereera bannayuganda bwe munaatereera gavumenti eyo egenda tereera Uganda ejja kutereera kkanisa Uganda bwetereera ensi ey'omwoyo ensi ey'omwoyo bannayuganda bwe mutereera Uganda egenda tereera oyo Museveni kikolimo tugenze mu kubikkulirwa essuula 6 okuva ku lunyiriri olw'omusanvu Bayibuli egamba nti n'abembula akabonero n'empulira eddoboozi eriva mu kiramu ekyokuna ne liŋŋamba nti laba era laba Bayibuli yegamba n'endaba embalaasi eya kyenvu kubikkulirwa nno bino tuli mu kubikkulirwa si byangu n'endaba embalaasi eya kyenvu ng'etuddeko omusajja kuliko omusajja eyali atuddeko era ng'oyo omusajja erinnya lye kufa ng'oyo omusajja erinnya lye Magombe kala ya kyenvu embalaasi ya kyenvu n'endaba omusajja atuddeko ng'amannya ge bamuyita kufa Yokaana agamba ne mu Magombe yakkirira naye nga waliyo ne beyatta waliyo n'abakaaba waliyo n'amaziga nti naye ng'ono omusajja Katonda yamuwa ensi ekitundu eky'ensi ekyokuna ali ku mbalaasi eya kyenvu jjo mmwe mwaŋŋambye siddamu okusoma Bayibuli eya kyenvu lwaki muŋŋamba ndekerawo okuddamu okusoma Bayibuli eya kyenvu gwe wali olabyeyo embalaasi eya kyenvu kuluna embalaasi eya kyenvu yalabika nti ng'etuddeko omusajja n'abuuza ate ono omusajja yali n'amugamba oyo omulaba erinnya lye ye kufa Museveni yatandika okutta abantu mu 7 ekyo nsomye kubikkulirwa essuula 6 okuva ku lunyiriri olw'omusanvu genda osome olw'omusanvu n'olw'omunaana ekyo ki NRM yembalaasi eya kyenvu etuddeko omusajja oyo ye tavaawo bagezaako okumugjawo yagaana ani tenajja n'agamba bambi NRM mbabuulira ono omusajja tumulekewo tewabaawo amwesimbako oyo omusajja Bayibuli egamba amannya ge bamuyita Magombe bamuyita kufa Bayibuli neddamu labayo genda osome ekitabo kya Yoweeri ojja kulaba
Bayibuli yogera ne ku nzige nti eryo libajje Katonda lyabaweereza naddala mu nsi z'abanyiigidde nga ziinako ensonga. Bayibuli nti eryo jje lyezzibizi era aliweereza. Naye agamba bw'ati bw'onoosoma essuula esooka waliwo enzige bye zaalya ne wabaawo ate ebifikkawo. Akawuka ne kajja ne kabirya ne wabaawo ebifikkawo. N'akacaaka ne kabirya ne wabaawo era ebifikkawo. Okitegedde buli wamu. Naye agamba kale bwe mulyenenya ne mweggalira mu bikomera awo ne mukaaba ne munkabira ne munnoonya ne mwenenya ne munnoonya ne mukaaba nga mufusseewo mitima gyammwe mu maaso gange nga omwana omuwala bw'akaabira omulenzi we yafa we yasooka mu bulamu bwe. Wali obaddeko mu mukwano ogusooka nga gwe mulundi gwe ogusooka? Nze mbanyumiza kiki ekyantukako mu mukwano gwange ogusooka nga nvubuukirira bwe nti ebyo kambireke kambireke kubanga mujja kunzija ku mulamwa. Maama yankuba kibooko Katonda nziti naye nga mpulira ne bwe ngenda mu kibira ne bwe nsula mu kibira ne bwe ndagawa nze ngenda noono omwana. Naye kati nkubamu akafaananyi obulumi obwo ng'oyo omuntu gwe wasooka okwagala mu kiseera ekyo w'omwagalira ne bakuletera breaking news ba waafudde oba mukazi waafudde. Obwo obulumi Bayibuli egamba bwe tuwulira bwe tuba tuteeka ku mutima ku lwa Uganda tugende mu maaso ge. Bayibuli egamba bwe munankaabirira mu ngeri bw'etyo ekitabo kya Yoweri kyonna kya nnaku. Naye waliwo awali essuubi. Wulira Bayibuli egamba bweti Yoweri essuula 2 olunyiriri 2:5. Kituufu tufudde nnyo, kituufu tubonyeebonye. Bayibuli egamba nti emyaka ndibaddiza emyaka, enzige, akawuka, kalusejjera, akacaaka bye kaalya. Waliwo n'obuuka bwe tutawulirangako yo Bayibuli ebumanyi. Waliwo enzige, waliwo akawuka, waliwo kalusejjera, waliwo n'akacaaka. Byonna birya birime. Waliwo n'akacaaka kali ak'omwoyo nga kaakulya, nze akawuka kandya, enzige n'endya, kalusejjera ne kandya, byonna ne bindya. Naye Bayibuli egamba bweti nti Katonda asobola obbikuddiza. Agamba awo olulituuka emyaka egyo, emyaka akawuka gye kaalya, kalusejjera, enzige bye zaalya, olunaku lumu ŋŋenda kubibaddiza mujja kulya mukkute. Era mutendereze ne Mukama, mutegeere nti mu nsi yammwe wakati waliwo Katonda. Ndi mu Yoweri essuula 2. Temulabanga Museveni atudisimantolinze. Temulabanga ebintu bingi nnyo bitutuuseeko. Amataba gatusse. Gwe genda osome Bayibuli ojja kutegeera nti Museveni kikolimo. Katonda ensi zaawe ebikolimo by'abakulembeze kugobererwako bino ebikolimo ng'amataba, kugobererwako enzige. Bayibuli egamba n'ensolo z'omu nsiko zifa. Genda yosome Yoweri. N'ensolo z'omu nsiko genda osome ne ku bikkulirwa oyo. N'ensolo z'omu nsiko nazo ne zifa. Ekyo omanyanga nti ekyo kikolimo. Bannayuganda tusituke tusabe Katonda atuggyeko ekikolimo kya Museveni. Museveni kikolimo. Museveni oli kikolimo. Kano mukasale yo mukamuwe. Museveni ne NRM muli kikolimo. Kubanga Bayibuli egambye nti omusajja atudde ku ndogoyi, atudde ku mbalaasi ya yero. Mbalaasi ya yero naye atuumiddwa erinnya lye nti ne mulaba ne mbuuza n'omusajja yaani. Naga oyo musajja gwolaba entebe, oyo musajja gwolaba mu State House erinnya lye kufa. Kati njagala mumbuulire, Museveni abadde alwanira bukulembeze, yalayidde. Abaana b'abandi attabaki kati. Bw'abanga Museveni toli kikolimo era ng'erinnya lyo si ggwe kufa, otta abaana b'abandi lwaki? Luli mwatugamba twamenyanga amateeka mu kampeyini,
era nga gwalumirirwe eggwanga tosobola kukkiriza ggwanga bavubuka kukola fujjo olw'okuba kampeyini abo n'obakwata tukkiza netugamba kale ssebo katugende mu kooti tuwoze bwe kuba kutusiba otusibe omulamuzi atusayira emyaka gyaffe tukole ekibonerezo tukkiriza mu kampeyini twamenya amateeka ate be mwakubidde essimu ne mubayita mujje wano ekanyanya simanyi kulapaazi simanyi kuwaati mujje buli muntu 55,000 mujje muno ne ssente wano abaana b'abandi ne bava abamu bavudde ku lubimbi abalala babadde ku bodaboda buli omu ayagaliza munne n'amukubira essimu bannange edduka ojje wano 55,000 abaana ne badduka ne bajja nga mmwe mubayise Museveni erinnya lyo bw'obanga si ggwe kufa gwani kiki ekisinga kaawo kubikkulirwa agambye bulijjo tukulaba ku mbalasi ya yero si ggwe yoseeri si ggwe tibuhabulwa nedda spiritual name ye ggwe kufa kuba buli wootuuka wabaawo kufa osse ne banno be wajja nabo bewalya nabo ku sowaani emu osse ne banno abaakutaasa mu nsiko ne bakutaasa notta n'abaana baabwe bayibuli egambye mu kitabo kya Yoweri mubuulire abaana bammwe n'abaana babuulire abaana baabwe n'abaana balibuulira abaana baabwe nti ono omusajja erinnya lye baali bamuyita kufa naye bayibuli egamba bweti nti naye ndi mu Yoweri essuula kati ngeze ku lunyiriri lwa 28 bayibuli egamba bweti nti naye olulituuka oluvannyuma lw'ebyo ndifuka omwoyo wange kwabo bonna abalina omubiri bayibuli egamba nti alifuka omwoyo oluvannyuma agenda kufuka omwoyo nkyali mu Yoweri essuula 2 nti ntuuse ku lunyiriri lwa 28 twatandikidde ku lwa 25 ndifuka omwoyo wange kyova olaba mbakunga ne mbagamba mwetereeze mulinde Mukama mu gaapu entuufu afuka omwoyo we omutaapingeko omufuneko twagala babuulizi b'enjiri abapya twagala bannabbi abapya twagala bannabbi abato eyo enjiri sigibabuulirangako wano nagibuulira luli eri emabega nga temunnaba kujja bangi twaliko batono ne mbabuulira ku nabbi omuto ne nabbi omukulu bayibuli egamba Mukama yawa nabbi omuto ekigambo n'amugamba genda bagambe bwoti ne bwoti naye bw'otuukayo tolyayo ekintu tonywa ate toddira mu kkubo lye wajjiddemu owulidde nti ye atuuka n'amala okuwa obunnabbi addayo ne babuulira bali nti nabbi omuto akoze ekigambo alagudde wuuyo agenda bayibuli egamba ono nabbi omukulu n'avuga embalaasi n'amusanga n'amugamba musajja wa Katonda gye baliko owadde obunnabbi ne mpulira nga kyekyo kyennyini ky'oyogedde weebale nnyo okubanga oyogedde by'amazima naye sooka ojje tulye tunywe n'amugamba Mukama yaŋŋaanya okubaako kyendya sigenda n'amugamba nawe atereka nze ndi nabbi omukulu bwati bwayogera Mukama nze nkugamba ndi nabbi omukulu tosaamu bantu bakulu kitiibwa ko nabbi omuto kale bw'obanga bw'ogambye tuddeyo tulye bayibuli egamba n'addayo n'alya n'anywa nga Mukama yamugambye tolyayo tonywayo kyova olaba siyinza kulyayo ewammwe muliise pengepenge bayibuli egamba nabbi omuto n'alyayo gwe soma bayibuli bwe yamala okulya ate ekigambo kya Mukama ne kijjira nabbi omukulu n'amugamba bwati bwayogera Mukama yakuganya okulya n'olya akugabudde owedde omenya ekigambo kyokka ate nga ye yamuwugulazza kyova olaba nze tewali agenda kunkubira simu kuŋŋamba tewali ayinza kunkubira simu kuŋŋamba nti ebintu ebyo biveeko n'abantu nze ne mama Ebeneza yennyini yaŋŋamba naŋŋamba munnange tata Ebeni lwotakola sirya munnange nyamba va mu bintu bino nagaana namugamba genda ewammwe bw'oba wira nga nkulumiza omutima genda ewammwe nja kukusabira essala baddemu bakuwase nagamba munnange ejjukira lwotakola sirya zokolawo zendya nkwegayiridde watya nga bakukutte yaŋŋambako ne bw'ati nze munnange sikyakubala era mbeeraawo ne ŋŋamba senga okomawo ewaka eno mba sikubala era mba nkulabalabaawo mu mirambo lambaawo mu mukyale abasajja bakusazeesaze omutwe bakubyekubya amasasi nzeawo wenkulabira ne mugamba kali naŋŋamba naye munna era bwe namulemerako naŋŋamba bw'ati muneega kati nze nakuvaako wabula kye ŋŋamba Mukama nti Mukama emyaka gyange sinaba kufuuka namwandu olaba Mukama munnange
omusajja ye yalaluka omusajja wuyo yewagula naye mukama sinaba kufuuka namwandu ezo ze saala ze era buli lwenjogera naye aŋŋamba gwe saala zange ze zikukutte otherwise abasajja senga baakutta dda era buli lwafukamira yaŋŋamba ne bwe mba siina gasaba bwe ntula ku buliri mugamba mukama emyaka gyange sinaba kutuuka kubeera namwandu owulira nga bwe batutiisatiisa ne bwe banaleeta nabbi omukulu naŋŋamba bw'ati bw'ayogera mukama wulira omusajja nabbi omuto bw'amala okulya atambula addayo mbu n'awulira akasana nga kamukutte akasana kangi bayibuli egamba ne yeewogomako mu kisiikirize wansi w'omuti gw'omwera empologoma gye yava n'emutaagulataagula n'emulya n'emumalawo kubanga mukama yali amugambye towuliriza omuntu yenna tolyayo kintu tonywa mazzi genda oyogere okomewo wano ojja kulya wano ye yalyayo kyova olaba tewali ayinza kunkubira simu nze nnyina abasumba omanyi abantu batya Museveni abantu bajjawo katonda mu kitiibwa kya katonda ne bateekawo mu Museveni olubiraga bagamba munnange mwana wange ffenna katonda tumumanyi naye bwe tutyo si bwe tumubuulira ebintu ebimu tebabyogera bayibuli egamba n'akuggira yawe ebyawandiikibwa ne mugamba nze namalako bayibuli egamba bweti yonna bwe yagaana okwogera katonda bye yamugamba ekyennyanja kyamumira ennaku 3 bino ebintu ndabika nandibadde nabyogera dda naye nava ku mulamu ekyennyanja kyammirira awo e Kampala nga ndi mu kyennyanja nvuga bodaboda ekyennyanja kiba kinene tebereza ekyennyanja yonna kye yatuulamu ennaku 3 kati nkubamu ekifana ekyennyanja kyalinganga mapeera ekyennyanja kyali kitya obunene kyalina basement ground floor kugamba nga bwagira n'atambulamu bwati n'agenda ne ku rooftop n'akoma ennaku 3 ali mu lubuto lwa kyennyanja namala mu lubuto lw'ekyennyanja awo e Kampala ng'ekyennyanja kinene bwe ŋŋenda entinda bwe ŋŋenda keeri wansi ne ŋŋenda eri kyengera mugongo wakimese sayidi nenvaayo ne ŋŋenda eri busaabala ate nze wawe simanyi mukono seeta naye nga ndi mu kyennyanja bayibuli egamba lwekyamuwandula yona yadduka emisindo okugenda gye baamutuma n'agamba bannange bw'ati bw'ayogera mukama katonda mwenenye ku kyennalabye muli bakyamu mwamizisiza n'ekyennyanja naye mwenenye mujje twenenye tudde eri katonda ekyennyanja kyammirawo e Kampala nga mbeera mu elementi yange bwe nti n'ensirika n'eŋŋamba oyo sijja mmubuuza waliwo lumu omuntu we waffe ku kyalo eri mu kyalo omanyi eri ku kyalo nva awaka tosobola kukyambawo ngo tebakukkiriza mwe Katongole mumumanyi muzeeyi Katongole mumumanyi kati nva awaka awanene kati nze ndi eno Kampala ekyennyanja kimmize waliwo omusuubuzi omu ow'oku kyalo namulaba nga ndi awo ku Jesco ndi ku piki yange aze kusuubula bintu asombaawo ebintu neŋŋamba nkole ntya neŋŋamba leka mmubuuzeeko neŋŋenda ne mmubuuzaako sebo gyebale biki wire gyebale kozikale neŋŋamba ndi wano nina ebintu byange ekigaali kiriwa jangu osindike bino kugamba nga ye bw'antunula bw'ati alaba nsindika kigaali naye bannanga abasajja bajooga yeŋŋamba leeta ekigaali tannambuuza okola mulimu ki tamanyi nze nziza omubuuza nina kye mugamba njagala mutuma waka yaŋŋamba wamma olyose nojja ekigaali kiriwa leeta ekigaali ogire bino ebintu tubitwale wali ku kapaka ka waggulu wali ku Namirembe Road kwegamba nga ye bwandaba bw'ati nyuma kusindika kigaali ndi mu lubuto lwa kyennyanja mwenno musaaga oyo musajja bamuyita Matiya siri mwerabira era bw'aliba alabika n'akantu ajjukire nti nno yakiŋŋamba ate ye yakyerabira nawuliranga ntowolokose ne ŋŋamba maama nfudde ki ekindeese agenda abagambe nti mutabani wa Katongole asindika kigaali nange ne mugamba nedda ssebo ne nninya levo ne mugamba nze sisindika kigaali nina bodaboda yange ate empya bwe yagala tubisibe ku boda gye ŋŋambe tugende naŋŋamba njagala wa kigaali neŋŋamba waakiri agende abagambe nti mutabani wa Katongole avuga bodaboda naye si kusindika kigaali sigambye nti okusindika ekigaali kibi kubanga waliyo omuntu ng'ate levo y'okusindika ekigaali ayinza n'okuba nga agisindika ku lwakuba Katonda yamutaddewo ekyo si kigaana ni Katonda kuba ne bodaboda ye yali antutteyo ate era waliyo n'ayinza onoonya ekigaali ne kimubula
ng'oli agamba Mukama nnyamba onkolera ekyamagero kye wakolera abaana ba Isirayiri ne bayita mu nnyanja emyufu Mukama n'ennyanja nze mpisa wano nfune ekigaali ng'eyesa nga Mukama bw'amuwa ekigaali ekyo aba amuyisiza mu nnyanja emyufu gwe gy'osabira zihama gw'amanyi naawe Mukama akuwa ekisa kyo naye yagamba bwenfuna ekigaali ate oyo w'ekigaali oyo omulaba ali ekikomando kya capati 6 namanya nti olubuto lwalumaze olwo ddo tebalulimbalimba n'alutekamu capati ze 6 n'ebijanjalo bya 2000 n'alya siringi ze nga kikomando n'emitwalo 8 awo e Kampala ku kigaali tanywedde mafuta capati za 1500 awo sitatu kale kuba kakati baziseera 1300 ekikomando kya 1300 nakola emitwalo 8 tanywedde mafuta ate omupiira simanyi gutudde ate ne makanika atutteko ate yingini egize ate kutekamu oyiro nedda nakola emitwalo 8 kati n'ow'ekigaali mugendeko mpola Mukama ayinza omuwa ekisa ekikye kirala oyina edduuka ali awo ku Nabukeera lirimu akawumbi n'ovaawo nga tokoze magoba ga mitwalo 8 ng'ow'ekigaali agikoze buli omu Mukama alina engeri gy'amukuuma kati gwawulira Bayibuli egambye bweti ku lunyiro lwa 28 nti ndifuka omwoyo wange kwabo bonna abalina omubiri wulirizaawo nnyo wano batabani bammwe ne bawala bammwe baliragula ate nammwe abazeeyi muliroota kati wulira Museveni oli mu myaka gya kuloota ate osobola okuloota ng'otambula tosobola kuloota ng'otudde mmwe mulyebaka ne muloota muzukuka mutubuulire ebirooto byammwe ffe abalina okwolesebwa tubiteeke mu nkola kyemuva mulaba Uganda tekyatambula Moses Ali kati njagala ombuulire Moses Ali alina poliisi ekyempya tumubuuze Moses Ali atubuulire kiki kyayinza okugatta ku Uganda eno ne Museveni we tukwate Museveni Kadaga Sekandi oyo omusajja oyo Moses Ali ani ne babambabazi gwe bawana mbuno mugezi mbabazi tumugatteko tubateeke mu kaddoke kati tutandike okuteeseza eggwanga policies balina policy ki era omuwulira Museveni buli lwajja okwogera atubulira 86 45 ffe ebiriwo tewali kikwatagana nabyaliwo mu 86 nyimira wano nenjogera ne mutabani wange iye kyamusaanira okuteeka wansi emundu aleke banne mu nsiko atambula adduke agende Sweden agende alaba amakage agange n'olwalero mbadde nabo ndya nabo ekyemisana ndya balya kasita bajjula eringa nange baŋŋamba nga nange wano njuwako tulya bwe tunyumya ne mutabani wange wali ne maama we wano tulya bwe tunyumya atubulira 86 tebakyalina kye batugattako Bayibuli egambye abakadde baliroota abavubuka abalina okwolesebwa mmwe muliyolesebwa osobola okwolesebwa ng'otudde bwoti ng'otambula oli ku mmotoka ovuga naye oli mu kwolesebwa naye okuloota omala kwebaka Bayibuli era yakyo mmwe Bayibuli giraba edduka abakadde baliroota kuba balina kwebaka waliwo omuntu eyaŋŋambye nti Museveni bwe yali ajja okwayiraga amaanyi ge mwalaba atambuza kyamutwalira weeks 2 nga talina kyakola ne bamugamba muzeeyi webaka ogwemu obukoowu eyo wiiki yonna teyakola kalimu konna yeebaka ajje ng'alina ekifaananyi ekifaanana okubeera omukulembeze ow'amaanyi kyovulaba yatambulanga bwati naye ng'era asindukamu era bano bagamba maama Museveni mugumu bamuwa n'empeke amire ku mpeke zinyweze ebinywa atambule ng'alaga nti no w'amaanyi ebyo nze mbifuna wano kubanga emyaka gye gyakwebaka aloote talina kyayinza tugamba gyo yatugambye juzi wano yakamala otugamba abaana abavubuka bali mu gavumenti eno nga muli bazibu ne mulyoka mumpite n'emabega ne mugenda ne musayininga endagaano ya umeme embi bweti enyigiriza abannayuganda kati kiri ebintu bibiri katukkirize nti bakuyita emabega ne basayininga endagaano eyo kitegeeza toli fit kuba pulezidenti wa Uganda endagaano y'amakulu bweti ekwata ku development y'eggwanga kubanga amasannyalaze kitegeeza nkulaakulana bwe baba basobola okukola endagaano gy'otamanyi then wummula genda weebake kitegeeza wali weebase gwe kiba si kyekyo bw'ogaana n'ogamba nti obeera otunula otulimba gwe wagisayininga gwe watubba ku bibiri jjako kimu wonna abeera tatuwona naye ye ekintu ekibi akikwasa banne abaana bano nga bali abaana bano ne mutalowooza ku muntu olimu n'otalowooza ku tata wa ASP oli ali wansi gana amasannyalaze tagasobola tayogera kuba gundi
aba telecom companies omuntu atekako data we wa mutwalo yenna naggwako ngo tamukubye ebyo byonna biri mu ndagaano zaabwe babikola kubba bannayuganda ekyo bwe banakireeta mu ddiiro awo ngajja ngagamba bulijjo bwe muti bannayuganda kwe mubabba data ne mubba bannayuganda airtime naye ng'abirimu bw'aba tabiriimu abeera mutuufu kubanga emyaka gye gyakwebaka nga Bobi Wine nga His Excellency Kyagulanyi ye president tewali muntu ayinza kubba unit y'amasannyalaze ga Uganda kubanga amanya amasannyalaze kye gategeeza. Museveni atugamba mu katabo ke ekisooka ye we yali talina amasannyalaze mbunagende Dar es Salaam nga refugee ne bamuwa ennyumba n'amasannyalaze ne gamulemu okusasula ne bagasalako. Agamba nti olunaku lwe bagatereeza ng'ebbanga liyiseewo somanyi bambu yamala oba emyezi 6 nga talina amasannyalaze mu nnyumba ye n'agibeeramu. Mbulwe gaakomawo ne bagatereeza muhozi n'abuuka n'asanyuka ng'alaba ettaala ng'azannyira ku ttaala n'asanyuka ng'alabye amasannyalaze. Abo be batufuga mbadde ndi mwavu naye nga ndi makerera ekivulu mu masannyalaze agogo nga manyi era temugeza ne mugaa nti amasannyalaze sigamanyi agogo nga manyi ebirala bye byannema ggo manyi. Kakati Museveni talina polisi empya gy'ayinza kutugattako awo. Kyova olaba abalenzi abata abayiiya abategeera bo be bajja ne bamubba bwe tugendera kwerigundiye newankubadde si kituufu ye yatubba naye tugendera ku bino bye yeegaanagaana asigala tatuwona kubanga Bayibuli emugambye gw'omukadde weebakoloote ozuukuko oyita omwana wire ASP naloose nkubuuze Museveni waloose ki? Naloose munnange kakati nga ndaba bwe biti nze nenkuwe ngamba yoke ekyo kitegeeza tukole bwe tuti ddayo weebake n'olya n'onywa Museveni n'oddayo ne weebaka ekyo ky'olina okukola. Bino byonna bye weekangabiriza n'otambula wennanga weegolodde bw'oti olinga omuti gw'amasannyalaze mbu tulabe mbu n'oli w'amaanyi oli mukadde olina kwebaka n'oloota. Jjo nabadde mpuliriza Ssemujju Nganda yagambye bw'ati Moses Ali ye bamukwatiddemu ne mu Kur'ani bagikuttemu. Moses Ali asaala atudde ku ntebe kuba tasobola kwefunya nakkirira n'ayambuka nti asaalira Kibuli naye baamuteera wali entebe ye okukkira n'okwambuka kibeera mu mwoyo abeera bw'ati ku ntebe. Oyo ye Prime Minister, leader of business, government business. Wabula bannange Uganda tujogeddwa oyo musajja Prime Minister tasobola na kusaala nti bw'abakka amadaala ga Parliament bw'ati ng'atambula asimbye omuggo bw'atuuka ku ddaala erisooka waggulu ng'atuula gonna agakkirira atudde bw'ati ne bamuleetera emmotoka ku madaala kwennyini n'ayingira ne bamusitula n'ayingira n'alinnya emmotoka n'esimbula n'egenda. Oyo yayiiyiza Uganda. Yakulira business gundi za Uganda, lead of simanyi government business. Policies zonna ziri mu Moses Ali. Bayibuli emugambye genda weebake oloote. Ojobulire Kyagulanyi naloose akugambe nedda muzeeyi ekyo ekirooto kye waloose lwakubanga gy'emyaka gyo wabadde ozzeeyo ko mu 86. Genda weebake tekina makulu. Ne Museveni ayite bannange naloose nti waloose ki? Naloose koni naloosa wa masasi nga gagira kirabika bagenda balumba tubitunwe tugambe muzeeyi gwe wamanyira byakulwana genda weebake ddeyo weebake oloote ebirala tebiina makulu genda weebake. Bayibuli yeegambye kyemuva mulaba nti Uganda tetambula abagirimu kakati mbuulira labayo squad eno nzere kanji kusomera ombuuliro obanga Uganda enegenda mu maaso. Janet Museveni tekyalina gatambula. Amagulu galinga amapikemu omukka. Janet yewe education genda olaba education bweri muteebire tebaagala na munnamawulire amutunuzaamu kamera. Oyo yewa economy
kati kyovula Bahati omuvubuka abbe eggwanga n'alimukaliza. Bahati bwe yali ali mu kamyufu ka NRM omanyi ki kye yakola? Bahati yasiba akaguwa bw'ati n'ateeka eri ekifaananyi kye n'agamba mu kamyufu ka NRM kano gwe ampa kaadi, ye n'ayimirira akaguwa gye kasemba, gwe mpa ssente yingira mu kaguwa ogenda osimbe layini, ali ezange yingira wano, atazira genda eri. Bonna nga balina okukwata ssente mutwalo ekyalo kyonna, constituency ye yonna buli we yali, bonna ne bagenda ne bayingira akaguwa, kubanga ojja ziri odde eno ojja ziri odde eno oba eno nedda, yingira akaguwa. Bahati kiyabakola waayi yabba ssente za Uganda nyingi, anti ye muvubuka, ye yayolesebwa, ye ayolesebwa atudde bwati nga Mutebi ani Kaseija yebase Mutebire yebase, anti abosibe bafuga ssente za Uganda, Mutebire, Kaseija, Bahati. Buli lwowulira loni Bahati. Kaseija yogerayo nga 2-3 bwe bimulema okunyonyola nga Bahati ayingirawo. This is what it means. This is what it means. You know. This is what it means. You know. This supplementary classified budget, ever classified. Tojibuuza bigambo. Classified tebajibuuza. Gweziweeyo komaawo togoberera. Bahati kuba ye muvubuka. Kakati ulira squad gundi erowooleza Uganda Museveni, mukazi we nkugambye mukazi we tasobola tambula. Bwe baba banatambula beetegeka ne basooka ne beebaka ennaku 2 bonna tekuli azuukuka. Bwe bamala ozuukuka ne bamwawo zi vitamini. Vitamini mu bigere vitamini mu binywa. Agenda okuira nga amaanyi gazeemu, awo ne balabikako mu maaso ga kamera. Museveni aluka yesimba bwati nakakanyala ng'olukoba lwa jjita, ne bagamba bali musajja wa amaanyi, babalimba. Lumu ajja kutondokawo bwe bagambe ensimbu oba nedda, omusajja yakoowadda. Bayibuli emugambye gw'omukadde genda weebake oloote. Bayibuli egamba abavubuka baliyolesebwa. Okwolesebwa okumanyi kwe kutula n'ogamba naye guno omulembe gwe tuliko tetusobola kubeera na paaka bweti. Paaka erina okuba nga erina eza waggulu n'eza wansi, ne tukola bwe tuti ne tuzimba bwe tuti. Just awo njoleseddwa. Nze nnyina poliisi yange nze buli munnayuganda ali Uganda kobe gwe omuzadde ng'olina abaana 7 genda ogula insurance card ya $10,000. Genda ogula insurance card ya $10,000. Nze ekyo kye njagala. Ntereeza bya bulamu byonna ne bibanga buli kimu okifuna. Buli munnayuganda genda ogula insurance card ya $10,000. Mmwe abazaalazaala ennyo olina abaana 10. Genda ogule buli mwana mugulire insurance card ya $10,000. Omwana ne bw'aba ayagala kumukyusa mutima tugukyusize bwereere. Olowooza buli munnayuganda nga yaguze insurance card ya $10,000 Uganda awo abantu 4,45 ziba ssente mmeka? Ezo ssente zitereeza. Okukolesebwa kw'abavubuka. Okwo kw'abavubuka Janet takuyina. Okwo kw'abavubuka ani? Oyo Moses ali takulina mbulugunda ndugu. Yenna omulaba byonna byega tebikyakwatagana, agwana kuwa budde yuno, sekandi tamala googera, bali mu myaka gya kwebaka baloote. Kyovula Uganda etambula edda mabiga kakati nawuliddeawo nga bannyonnyola mbw ate simanyi P6 P7 bawummudde, P3 to P1 batandise, kati ate yo university bagitikira, kati ate baba first year bagenda tula bigezo bya senior 6. Nembuuza ate first year university batula batya ebigezo bya senior 6 byebyo biri e Uganda, anti ye minister of education gwe tulina. Mukama jangu otuggyeko ekivume. Ebyo byonna biri bwe bityo kyokka ate nga n'okutta batta, kubanga atudde ku mbalaasi ya yero erinnya lye bamuyita kufa. Eyo enjiri ye Wakayanja tojja gisangayo. Ewa Sserwadda wajoogerera ku ssaawa 6 bamubba essasi mu mutwe enkya kubanga alidde ssente zaabwe. Wagimaliriza kulankyawa akawungeezi breaking news abeera afudde. Genda onoonye Ciprian. Yali ezaabwe n'ayimya n'agamba naye nedda muyitiridde okutta abantu n'abaana be mwakwata mu bate ate ng'omaze okulya ezaffe ate yazookuka.
nze zammwe siziryanga ate temujje omuntu ankwatangako. Mukama abawo omukisa, Mukama abawo omukisa, sibaddamu awo wamala. Enkya tugenda tutandikira awo. Abasumba ne batabani bammwe nammwe mwetereeze, temuddayo kuzannyira ku kanisa. Kummwe tekuli alina kanisa, ekkanisa ya Kristo. Bwe muba mulaba ng'ebyana byammwe byawenga, ng'ebyana byammwe byasiruwala, mufune ba Samwiri bajje basikire ekkanisa ya Katonda. Ani mwakirabye ejje waayiga yiga olwafudde mutabani we n'ataking over naye otuulaawo n'owuliriza obubaka n'ogamba oba omusajja ayogedde ki, oba asomesa chemistry oba physics nange simanyi. Bambi madamu wange wa chemistry ndeka nyina wano professor wa chemistry, nze kyevanjagala nti chemistry yannema. Chemistry emyaka gyonna 6 ejja secondary namukoma ku symbols and formulae, simanya and formulas. Then physics namukoma ku vernier caliper emyaka 6 SI unit. Ebyo sibitegeera. Biology je namukola kuba yali compulsory. Nannema wonna ne mutega ku senior 4. Nengenda nsangayo genetics and chromosomes nakola ziri reproduction nakola oli nenkamala bukamazi. Awo nakoma biology. Eno wansi yonna saamutegeera. Era okunyamba okumufunamu omanyi mukyala wange oyo yali mugezi, bye bimu ku byamunfunisa. Namusanga ali mu senior tunga mugezi atukulembera okufa obufi. Nengamba kati nganza ava eri mu kyalo nyina kwekwata ono omwana omugezi tubeere ffenna. Awo we twatandikira. Bwe tutuuka mu biology practicals nabagamba nze natabula ekintu ekitaliyo. Ebyo bya practicals bagamba musimanyi kwata proteins, simanyi tekemu vitamins, simanyi okola ki, simanyi mbuno boiling, byojjamo biteeke wali. Nanoonya nakola ekintu ne ba invigilators ne baseka nga tekiriyo. Kala kinga tekirina kala. Kati ate mu practicals bakukkiriza okulabako ewa muno. Kati ye kye yakola bwe olupapula lwe yamalanga nga lupasinga ewange ate oba obubonero omunaabunzijako temukyabunzijako. Certificate yange njiyina zombi nzina ne ya 6. Bwe yamalanga nga ampeereza mu biology ebikkirizibwa nange nenjiwako nampeereza olw'okubiri nenjiwako nampeereza olw'okusatu. Biology ne muyita kale mugende muzijjeyo. Oba anti segirinya ye mwamuvuba mbusimanyi index namba ye ya mukazi yange. Kati mugende mubujjeko obwo obubonero. Mukazi wange ye yabumpe. Mwamuloza lwaki mwagala. Mukama abawo omukisa wa maka tusabe eyo nvuddeyo. Katusabe. Ayi Mukama Katonda w'eggulu, Katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo, nkwebaziza Mukama olw'olunaku lw'olwaleero. Mukama nkwebaziza olw'ebigambo byenjogedde era by'oyogedde eri abatukuvu bo bano Mukama. Mukama oyongera okutubikkulira Museveni. Mukama Museveni tutandise omutegeera. Yongera okutubikkulira Museveni amannya ge si yetibwaburwa nedda. Amannya ge si Yoweri Kaguta simanyi Yoseri. Bayibuli etugambye amannya ge amatuufu ye kufa. Amannya ge ye magombe. Bulijjo twebuuza Museveni yatandika okutta abantu, lwaki takkendeeza kukutta abantu kuva mu 7? N'olwaleero akyatta. Museveni assa abanene n'abatono. Museveni yalabikako mu Amerika ng'agamba bw'ati mmwe bwe mumpa ssente ne Gaddafi nja mutta. Avudde kwabo ali kubasika isoja bamachete alina baboda kati takyataliza era mukutta tabwati mukazi we ne mutabani we berinde ni Mukama nga bwali omussi nga lyerinnya lye bukere ku machanga yasazeeko mukazi w'omutwe oba mutabani we ampesa se mu mutwe ekyo Mukama tukiri ekyo kuba Museveni erinnya lye kutta. Mukama nkusaba Katonda w'eggulu otuviireyo otuggyeko ekivume kino. Bayibuli egambye atudde na ku mbalaasi ya yero. Kituufu embalaasi gyatuddeko gyatufugiddeko ebbanga lyonna okuva mu mwaka gwa 2000 omusajja atufugira ku mbalaasi ya yero. Bayibuli egambye ali ku mbalaasi ya yero.
era ekiraalo kyayo kiri wali Kyaddondo waggulu awo Kyaddondo era omulaalo waakyo ye Kasule Lumumba Bayibuli egambye kya yero naye omusajja akituddeko bamuyita kufa lyerinnya lye Mukama tusaba okke otununule kubanga Bayibuli egambye nti alina ekitundu ekyokuna ekyensi era abatta naye Mukama tusaba Uganda ogiddiremu omusaayi oguyise gumala n'olwaleero bali 10 bali mu kuziika omwana Museveni gwe yasse okumanya Museveni abeerawo n'awulira ng'alina ennyonta y'okutta amanyi n'okubakubira essimu n'abagamba mujemba w'essente ne mukuŋŋaana n'abatwala n'abatta kati bagambye bwe bati mugezeeko buli awali mochare mutambulenga abamu mujja basangangayo si mulundi gumu buli lunaku mukeereeyo mukebere emirambo eginabaayo abaana bamwe musobola obbasangayo omu bamusanzeeyo Mukama erinnya lya Museveni ayitibwa kufa omwana yalabye n'omugamba Museveni kirwadde ekyokutta ensi yonna Mukama Uganda tutaase Mukama Uganda tutaase bwe tuba twakusobya tusonyiwe Yoweri agambye bw'ati mubuulire abaana bammwe n'abaana babuulire abaana bammwe buli mulembe gubuulire oguguddako Mukama tusaba otutaase naye ogamba bw'oti nti tugwe mu maaso go tukungubage Bayibuli gamba nti twambale ebibukutu abantu nabagambye Mukama nze nakyogedde saagala mbeerenga yonna ekyennyanja gwe kyamira nze nabagambye bambale ebibukutu Bayibuli egambye bwe munaakaaba ne mwambala ebibukutu nja kujja mbawonye Bayibuli egamba bweti nti n'emiti giwotose nti n'omwera bagususumbudde ne gusigala nga gwa white gwonna ne bagumalako ebikuta nti n'omuzabbibu guwotose kubanga ensi ekubiddwa Bayibuli egamba n'enzige n'amataba naye Mukama tusaasire tukomyewo mu maaso go kubanga wagambye bwe tukomawo ne twambala ebibukutu ne tukunoonya ogenda kutusumulula bambi mukwano tusumulule Mukama Uganda ejjudde bamulekwa Mukama Uganda ejjudde bannamwandu olw'omusajja atudde ku mbalaasi ya yero atudde ku mbalaasi ya kyenvu omusajja amalawo eggwanga ate si Uganda yokka Mukama bw'oyambuka Sudaani omusajja bamukaaba waliwo omuntu aŋŋambye nti baba tubadde mu kampeyini ng'abadinka bawagira Honorable Kyagulanyi nga batuula ne mu bibanda balaba amawulire agaffe e Uganda olulimi tebalumanyi naye ebifaananyi bibalaga ekiri ku gurawundi ne bafuna essuubi nti Museveni tumuwonye kati neebuuza omudinka Museveni amukwatirako wa amukwatako kubanga erinnya lye bamuyita kufa Mukama ekongo wano bakaaba Museveni Rwanda Burundi buli woyogera erinnya Museveni bakitegeererawo nti kitegeeza kufa ekyewuunyisa ffe bannayuganda ffe tusembyeyo okukitegeera nti omusajja ku mbalaasi eya yero erinnya lye kitegeeza kufa tumaze kubikkulirwa nga tusinzira mu kitabo ky'okubikkulirwa essuula 6 okuva ku lunyiriri olw'omusanvu paka ku lw'omunaana Mukama tusaasire Mukama sonyiwa Uganda omusaayi oguyise gumala Mukama tugenda kugwa mu maaso go twambale ebibukutu Mukama tukwegayire mu bulumi buli nti omuwala bwawulira ng'afiiriddwa omuvubuka we asooka mu bulamu bwe Mukama tusaasire bwe tuba twakusobya tusonyiwe nga bwe wasonyiwa ekibuga kya Yuda nga bwe wasonyiwa Isirayiri Mukama sonyiwa Uganda tukkiriza tuli boonoonyi tukkiriza Mukama tetulina maanyi kubanga tufubye okumuggyako n'amaanyi gaffe n'otulagira ddala nti tumuwangudde era naye n'akyala nti tumuwangudde omusajja n'alemerako n'alayira n'alemerako kubanga oyo omusajja kikolimu Mukama yenzirugaze gitujjeeko oyo musajja nzirugaze Uganda tekyabala kubeereko enzirugaze Bayibuli egambye bweti Mukama abasajja balina okwebaka baloote kati beefuula mbuno be bayolesebwa abalina okwolesebwa twasaasaana tuli mu mawanga Mukama tuli eyo tukola buddu kyova olaba Uganda evuga livansi omuntu yagambye
mbu aba university bagenda kukola ebigezo bya mukaaga naye mukama saasira Uganda lwaki tufuuka ekivume okutuuka ku ekyo bakola bigezo bya mukaaga ogenda mu university kati ate university mbu egenda kukola bigezo bya mukaaga naye mukama sonyiwa Uganda lwaki tufuuka ekivume okutuuka ku ekyo part of Africa ebeera bwetyo ekinavamu bagenda batuuza bya nassale mukama Uganda tekyategerekeka Bayibuli egamba mu kitabo ky'olubereberye essuula esooka nti ebintu bwe byetabulatabula bwe bityo mbunga ekizikiza ebbanga ebiti ennyanja mbu byonna nga byetabudde mulimu omuceere mulimu lumonde mulimu Bayibuli egamba nti omwoyo omutukuvu najja n'amaamira ku buziba buli kintu n'akyawula mbu buli kintu n'akyawula ebbanga nelidde eri waggulu eggulu nelyambuka mbu buli kimu nekibeera kyokka mbu kati Katonda n'atandika okutonda n'atandika okutuuma yali yamala ddotono okutuuma okutonda kati n'atandika okutuuma nti kati kino ekitangaala kye bayita olunaku kati ate kino ekizikiza kyo kyeyongereyo eri kijja kujja buzzi ekyo nkiyise okubeera ekiro n'akwata amazzi gonna n'agatwala n'agakuŋŋaanyiza wali n'agakubira olukoloboze Bayibuli bw'egamba tosalanga wano era tegasala mukama agamba amaanyi ge wakozesa okutaggulula ebyali bisobye mu ntandikwa y'ensi tukwetaaga e Uganda kubanga aba university batandise okukola ebigezo bya mukaaga mukama buli bintu byetabudde mbu abaana ab'omukaaga simanyi bawumudde kati ate P1 P2 bagenda kukola bya P7 kakati ate bo bagende muso kwegamba ne baba bitunnyonnyola tetubitegeera buli kintu kyetabudde kubanga abalina okwebaka baloote ate bo be batuteekera naye byonna bye batuteekera bifu omwana atuuka mu university nga tasobola kuwandiika linnya lye Uganda awo mukama okitulazeeko wabula mukama oli mukulu otabudde Uganda n'osirwaza abagezi bonna kati abasirwa ate kati be bagezi ekyo mukama tukikwebaliza kubanga naffe tuvuddeyo ne twogerako gye bali naye mukama ebintu bitabuse jangu otutaase mu linnya lya Yesu mukama wakati mu kututaasa bw'oba ddala mukama ngosse okututaasa tukolere bino ayi Katonda anti ogamba mujje nno tutuule ku mmeeza emu tuteese ffembi kati mukama nzize tuteesa ku lwa bannange bannayuganda abali emabega wange n'abakulaba wano bagamba bwe bati mukama Museveni tagenda kuddamu kutufuga mukama twagala Museveni afe tuli ku mmeeza emu mukama tuteesa gw'oyogera mu Isaaya jangu tuteese ffembi mukama nze MP w'aba Uganda mu maaso g'olwaleero bampadde omukisa okubateeseza mu maaso go twagala Museveni afe mukama bw'oba tonnaba kutuuka kumutta ebigere byatwala Amini bimutwale waliwo engato Amini ze yayambala ng'agenda Museveni azambala afulume waliwo n'engato Magufuli ze yasembayo okwambala Museveni azambale zimutwale nga bwe zatwala Magufuli ekyo mukama bw'okitukolera Uganda oba otumaze fe oba otujje mu geemu mukama tuyiirewo omubiri nga bwe waguyiwawo luli ku musaalaba eggologoosa mukama bannayuganda bakooye Museveni ebirala byonna birungi ennyanja nnungi ensalo za Uganda nnungi ensozi nnungi tezirina buzibu entobazi tezirina buzibu ekizibu kya Uganda Museveni ate ne Museveni yakyogerako mu katabo ke mukama mbu leader bw'alwawo afuuka ekizibu eri eggwanga tera is the problem of Africa of Uganda and Africa at large now is the problem of Uganda ate ne mu kigambo ky'otugambye nti Museveni erinnya liba muyita kufa atudde ne ku mbalaasi ya yero kati mukama tuteesa nsaba mukama otutaase Museveni omutuggirewo mukama Museveni afe era n'okulwawo tuluddewo twali tulina okubanga twamuziise waakiri omwezi gumu emabega ffe mukama tetugenda kutawanya na byakuziika gwe twalamu mwoyo gwo ekibiri kitulekere ffe tujja kiziika nange nja kugula tiketi ngende nziike mukama tutaase kubanga Museveni atufuukidde ekizibu yasse omwana omuto by'emiggo paka lwe bamusse waliwo be batemako amagulu ffe mukama tetuddayo mukama tukubuulira go ge mazima tetwagala kuddamu kubeera mu Uganda nga Museveni ye pulezidenti ffe waakiri tutwale
Museveni asigaze anti gosinga okwagala sigala ne Museveni wo ne mukazi we ffe Mukama tujjeemu bannayuganda bonna bajjeemu basigaze Kampala tulabe emisolo gye banagijja ate ffe Mukama tusobola obeerawo nga tebaliiwo. Mukama twala Museveni ne mukazi we ne mutabani we abo bo batwala Uganda ebeemaze. Waliwo family ezikera ku makyambunga zonna zaafudde ne batugamba mbu simanyi kiziiro simanyi baatadde essigiri mu nnyumba mbu oxygen naggwaawo. Kati gwe Mukama tusobola tuyamba oxygen n'omujja mu ruumu ya Museveni ekiro. Baatugamba mbu ebinywa by'omutima gwa Cyprian Kizito Lwanga mbu gwesiba omulimu bwevvu Kizito Lwanga naafa. Kati Mukama kyogamba ebinywa bya Museveni byo tosobola bituukako n'obikwata ekiro kyaleero bwevvu ne tukeera mu breaking news nti ebinywa bya Mukama leka tukole ku postmortem report ya Museveni tudiscussing ez'abalala eza Cipriano eya Nobo Mayombo eya Nyakirima zonna twazidiscussing naye Mukama tuwe ku chance tulabe ku postmortem report ya Museveni tulabe oba kloti oba ebinywa bye byesibye. Mukama bannayuganda bajja kusoma tetusomangako postmortem report bazitusomera ku radio eya Museveni tujja gisoma okukakasa nti tuli serious tujja gisoma tujja kugenda ku Google tuginoonye kubanga eyo yo baba balina ogiteekayo. Mukama tutaase Mukama bannayuganda tebasanyukangako nga bwe balisanyuka nga obawadde amawulire ago tebakutenderezangako nga lwe bali kutendereza nga obawadde ekyo Mukama bw'okikola oli iffe Mukama oliba otujje mu game bw'oliba otutte Museveni ne mukazi we ne mutabani we akubira abaana essimu n'abagamba mujje mbawe ssente n'abatta ali ne Kandiho ate Mukama oyo Kandiho musajja mbu mulokole namulabako nasabako namulabako ku kanisa ya Kitala eri wali ku Queens we wali sawa ya Queen oyo Kandiho yasabirawo era wasabira mbu musajja mulokole abasajja bekwese mu nzikiriza mu bulokozi ne batta abantu kati okujjako Mukama nga gwatutta nga weekobanye ne Museveni ne Kandiho mbu ne mukazi we mulokole naye yakwata sente z'abalwadde basiriimu n'azirya zonna n'azibba era Mukama nkusaba ozikwata ozipakire mu magulu nga bwe gazimbye yongeramu sente zonna zabbye abantu abaafa bonna olwa sente ezo bonna bapakire mu magulu gazimba bagaabike mu linnya lya Yesu. Era Mukama ne bawala bo bano ne batabani bo balwadde baagala emirimu baagala essente balina embeera ze bayitamu emirimu gibatawaanya babbosi baabwe bababonyaabonya ewaka gye bava wabi buli kye bakola tekitambula bye bakola byebifa bizinensi zaabwe zaafa bazadde baabwe balwadde abamu tebalina bazadde awo Mukama we tuli buli omu muwe ekisa ekimugwanira kuba gwe gwabimanyi simanyi biri mu mitima gyabwe Mukama bakolere ebyo bye beetaaga mu linnya lya Yesu. Nze nazze kuteesa naawe ku lwabwe Bayibuli egamba jangu tutuule tuteese ffembi era Mukama tumaze ekyo Mukama eyo ye sayidi yaffe tuula Mukama muyo ripooti gye nkuwadde ogiyiteeyitemu Mukama otusanyuse Mukama otusanyuse Mukama kitukolere. Dawudi teyakaayana yakubuuza ngende genda n'abasango jabasanga n'abawangulo jabawangula n'abawangula naffe Mukama tuteeseza buteesa naawe leero tuteeseza Mukama gwe tunula mu lipooti eyo esayiningiddwako bano abantu abali wano nga bakiikirirwa Uganda yonna n'oyo anaalaba vidiyo eno n'akikkiriza kyenjogedde ne kyenteeseza nga nteeseza birowoozo bye y'omu kwasayininze ku petition eno Mukama gye nkuleetedde ne badde petition Mukama giyiteeyitemu tufune breaking news. Weebale Katonda w'eggulu weebale Katonda wa Isirayiri Mukama buli muntu muteke mu position ye abalina okwebaka beebake ate si kwebaka bwebasi abo beebake bawummule mirembe mu linnya lya Yesu n'ekitangala eky'olubeera kibaakire batebenkere mirembe. Kati Mukama naffe abali mu myaka egyaffe egy'okwolesebwa tugende mu maaso n'okwolesebwa tuzimbe Uganda mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda ayinza bina tusabye amiina. Mukama abawe omukisa
Essimu yange eri +974 3393 9639. Oluzungu lungi eri 3393 9639. Ngoyagala kwenenya kwogerako ne Mukama, ddamu ebigambo bino. Ayi Mukama, Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, mpulidde ekigambo kyo. Nzija mu maaso go nga neetowaza, neenenya obutali butuukirivu bwange. Mukama, nsaba onsonyiwe. Osangule erinnya lyange mu kitabo ky'okufa, oliwandike mu kitabo ky'obulamu. Ompa obutukuvu n'obutuukirivu. Nzikiriza n'omutima gwange, nenjatula n'akamwa kange nti ndokose. Mukama akuwa omukisa, olokose era n'obutukuvu n'obutuukirivu ebyo nabyo bitutte. Katonda omulungi ow'ekisa abampera omukisa. Vidiyo eriko YouTube channel link, yitako ogendeyo ogweyo osubscribinge, osobola okulabirayo vidiyo n'ebirala. Katonda omulungi ow'ekisa abankuumire. Nsigadde nze SPS Muwire, enkya tusinkane ku Sunday. It might be only Bible. Katonda omulungi ow'ekisa abankuumire, mweraba. I sign out.